ne bammemba ba palamenti lwaki beerabidde amangu engeri gavumenti gye yajja n'emenya enteekateeka ennuŋŋamu eyalina cooperative unions yali based ku cooperative movement primary secondary tertiary n'olyoka ogenda kweri yali badde quaternary gye wayita coffee marketing bajjeewo okubanga eyina ekitongole kigitwala nga Uganda n'ebigambo byawulidde bya sipiika making sure omuwendo gw'Abaganda teguwera ebigambo wabiwulidde n'engeri gye kyayisiddwamu olaba otya kifaananyi ki kye tulina as of now nga Uganda ku kintu ky'emmwanyi. It was unfortunate. Kyabadde kibi omunabuddu kyayita okutribalizinga ensonga y'ebyenfuna omusingi gw'ebyenfuna gw'eggwanga. Kyabadde kibi naddala bwe kiba nti ddala sipiika yakwatiddwayo nga bwatyo bwalowooza osanga n'abalala abakoze naye ekyo sijja kiwangaalako nnyo kubanga buli muntu aba n'endowooza ye buli muntu aba n'ekikula kye n'entegeera ye ate zonna tezisobola kubanga zeekana naye kitalo kiyinza okugamba kitalo ensonga y'emmwanyi the economic command height ya Uganda nga n'omuzungu tetunnamugoba n'okutuuka olwaleero n'olw'ensonga eyo omuntu yenna president minister executive parliament speaker omukulembeze yenna omulala oba omuntu wa bulijjo bw'oba oyogera ku nsonga y'emmwanyi eyo wandibadde nga omutima gwo obwongo bwo ne fokasiyo n'okwolesebwa biri mu square ku lw'obulumi bw'eggwanga Abannayuganda abaliwo n'abaliddako. Ekyo ndowooza nti palamenti yaffe osanga oba oluusi oba oliawo n'executive bakagudde nnyo ate palamenti saawuzaamu oluuyi oluvuganya oluwabula n'oluuyi oluli mu gavumenti waliwo kyetugwa olwo kyetwagudde ab'opposition bakoze bayiyeewo omubiri njagala okwebaza abayiyeewo omubiri era ng'ogyeko abo abalala bangi bakagudde naye ensonga ziri ssatu nsonga y'emmwanyi nalwaki olaba ninga agamba fenna abantu bonna abo bakagudde okusooka emmwanyi ng'economic command height y'eggwanga eteekwa okukwatibwa mu ngeri ey'enjawulo ekyo abayiyewo omubiri bakituuse abalala bakigudde naye ate mu kukikwata mu ngeri y'enjawulo tetuteekwa kwerabira ebyafaayo ku nsonga y'emmwanyi eno n'ebigifaanana n'ebirala ebigifaanana kubanga ebirala bitegeza ebikola economic command height z'eggwanga ne ebyafaayo n'ebiriwo ebyafaayo n'ebikola ki n'ebiriwo bali batuuse kubanga oyiro naye twamukolera ekitongole obusooka newebuza lwaki oyiro yakolera bali babadde bakyamu kubanga eri waliwo ebitongole ebirala n'okutuukira ddala ku kya revenue authority revenue authority oba si kyanjawulo lwaki kyo tetukireka wansi wa ministry ya finance kale naawe abo bo bakagudde nnyo era weneebaliza abo abayiyewo omubiri naye ebyafaayo bitulaga nti bw'obanga oli mu protection ey'economic command height dira a population sector eri mu kintu ekyo
ogirowoozeeko naye erina okuba n'eddoboozi. The key players and the stakeholders abali mu Mmwaanyi nga bw'otunuulira abali mu oil bandibadde bateekwa okuba n'eddoboozi nga beebuuziddwako mu kuleeta emmwanyi, omutindo gwayo, ensuubula yaayo, entunda yaayo, n'ensolooza y'omusolo gwayo abali mu Mmwaanyi. Naye gavumenti yaffe ntegeeza kati bonna ne bamemba ba Palamenti lwaki beerabidde amangu engeri gavumenti gye yajja n'emenya enteekateeka ennungamu eyalina cooperative unions, yali based ku cooperative movement, primary, secondary, tertiary, n'olyoka ogenda kweri yalibadde quaternary gye wayita coffee marketing board, olwegatta gavumenti abantu n'obwakitunzi bwaki bw'emmwanyi. Bwe baali bamenya cooperative movement batunuulira kimu nti osobola okusindika abantu nga bwe mpulira ennaku zino basalimusale, ne bagenda ne bagulaagula emmwanyi ku bantu, ne bagenda ne beenoonyeza akatale nga bwe baagala, oba banyigiriza omulimi oba tebamunyigiriza. Abamemba ba Palamenti ne gavumenti yaffe beerabidde nnyo gye twava nti okulwana okuteekawo marketing boards zino ezicontrollinga economic command heights z'eggwanga kwava mu myaka gyana, kwajja mu bakamya, kwajja mu kugamba nti omuyindi atututteko buli magoba, buli kya busuubuzi, era ne banyigiriza paka omuzungu lwe yagamba nti kale katubawe, era nebagamba abantu bayagala babeere odale, ensuubula y'emmwanyi n'ebintu ebyo bibeere odale, kwe kubiteeka mu cooperative movement ng'omuntu wa bulijjo alime emmwanyi ajja kubeera n'eddoboozi mu kugifulumya, mu inputs zafuna, mu kujjanjaba emmwanyi ye, mu kutunda, okunoonya obutale obugwanidde buli we buli, n'okufuna amagoba agamala ate buli kiseera. Simanyi lwaki Palamenti yaffe bonna ku sayidi yonna ekyo bakyerabidde nti mu kukola Coffee Development Authority nga baggyeewo Coffee Marketing Board eyayinanga eddoboozi nga era oli tasobola kujja mu Coffee Marketing Board n'akulira obwakitunzi, n'akulira okutuna omutindo, n'akulira kino nga talina endorsement eri ekwataganya n'omulimi. Abantu abo balondebwanga mu Coffee Marketing Board nga babeera recommended okusinziira ku bukugu bwabwe n'enkwatagana yaabwe n'abalimi, eddoboozi ly'omulimi, eddoboozi lya producer w'emmwanyi n'ekitunzi w'emmwanyi lireme kuggwaawo. Emirimu gyonna Coffee Development Authority gye yatwala okuggyako ebiri, ogw'okugereka omusolo eri abo abantu n'ogw'okuwandiisa abatunda emmwanyi, gye gyokka egyeyongera Coffee Marketing Board gyetaali. Akati egyebiri gya gavumenti egyo mpozi gye wanditutte mu minisitule, naye emirimu emirala gyonna Coffee Development Authority gyebadde erina gye gyali gya Coffee Marketing Board. Naye ate ekyomukisa omubi bagiggyamu amannyo nga bwe twajja mu KCCA nti omuntu owa Coffee Marketing owa Coffee Development Authority Board n'abakulembeze ba CEO Mwami Museveni oba president abaaliwo yabakola ki, yabalonda. President talima Mmwaanyi, gavumenti terima Mmwaanyi. Tosobola gamba nti abantu abo balondebwe president bakolere ku biragiro nga kati bwe tulaba ebya KCCA, ekimu ku kisse ekitongole kya KCCA nga bakikola mu modo ya Greater London Authority. Kwe kubeera nti ffe wano e Uganda mu KCCA minisita wa KCCA si gwe omulonda, kyokka ate ne badirector ba KCCA kino si gwe balonda. Naye ate abantu abakwatibwako ekibuga n'obulumi bw'ekibuga abeerondera meeya waabwe ne kanso, ezo zo zaafuuka nkubi za nduulu.
tezirina buyinza whatsoever. Kyekyaggwa ne ku Coffee Development Authority. Coffee Development Authority kituufu ye yandiyambye omutindo, ensuubula, amagoba n'ebintu ebirala eby'omulimu. Naye kasabaagiwo okubeera nga CEO waayo, executive leader waayo, alondebwa omuntu ayagala okusolooza omusolo nga ye president, era nga oyo akolera ku bigendererwa na interest za president, nga bwe tubadde nabo bana okuva Coffee Development Authority bwe yakolebwa. Tekiri mu interest ya mulimu wa Uganda, tekiri mu interest ya butale kubeera balance, tekiri mu interest ya kukuuma mutindo gwa Mmwaanyi pase 100 ku 100. Kibeerawo mu linnya lyebyo naye nga si kyekikola, nga bwe tulaba mu kesisi bwe kikola bwe kiri. Palamenti yaffe yandigenzeeko father nti yes, ne bw'oba oyagala okumaajinga Coffee Development Authority back to the ministry, jamu emirimu ebiri, ogw'okuwandiisa abatunda n'ogw'okugereka omusolo oba ogusolooza, naye giri emirimu emirala girekere bannannyini ba practitioners ba industry yaki y'emmwanyi, era nga balina obukugu okumanya bwe banaakola ku bintu ebyo byemenye production, processing, marketing, n'okukwataganya n'obwakitunzi bw'emmwanyi ensi yonna. Ekyo kyaganye, era bandi badde baga tuddeyo tukole coffee marketing board, tuddeyo to respecting the cooperative movement, primary, secondary, tertiary cooperative movements ezaali zirina obuvunaanyizibwa obwo. Omulimi w'emmwanyi oba wa mmwanyi terimba mu Buganda, oba anaabeera w'e Busoga, oba anaabeera w'e Bugishu, oba anaabeera wa Kyoli, asobole okuba nga naye afuna mu bw'okukola n'okutunda n'okusuubuza emmwanyi, so si oli atajja okusolooza omusolo nga ye gwe wadde obuyinza okukola regulation y'ebintu ebyo byonna. Bannaffe abaminisita, president ne bammemba ba parliament kye bataatunuulidde nti ng'oyagala okuddayo okumaaja mu nsonga z'olina okuwa enkulu kwe kutunuulya performance ya Coffee Development Authority. Yes, nga ministry tuzirabye tezihandolinga bulungi nsonga ya economic command height nga bweti, naye yes, Uganda okuva lwetwakyusa okuva ku Coffee Marketing Board, Coffee Development Authority wadde erina ebirungi byekoze, tetuddangayo kubeera mu kifo kyakubiri kyakusatu oba ekisooka mu nsi yonna mu producing emmwanyi, naye nga tumaze emyaka 4 tweddaabuludde okuva mu kye bayita Amini ne Balutwa akavuyo akabeera, kubanga wali ba Amini baali babasibye nga buli nsalo ya Uganda eriko sanctions, ne tutandika okubeera nti emmwanyi zafe bazitundira Rwanda, bazitundira Kenya, era ab'e Kenya ne bazitwala ng'ezaabwe. Ekyo kyassaamu level of productivity eri recorded eya Uganda, naye ne we baaviirawo era twali tuli wagguluko mu nsi yonna ng'aba producing emmwanyi. Bukya Coffee Development Authority ejja batubuulire oba Uganda yali ebaddeko ey'okubiri nga bwe yaliko, oba Uganda ku Brazil oba yali ebaddeko ey'okusatu, tuli mu ba 14, meaning nti even ne Coffee Development Authority nga weeri tetumalangayo capacity comparative advantages ezituwanga Uganda mu producing ki emmwanyi. Okuva cooperative movement lwe yafa emmwanyi ne tuzizza mu basuubuzi abali private ab'ekikula ekyamu kwano muganda waffe Salimu Sale n'abalala, tetuddangayo ku ntikko mu katale k'ensi yonna okuproducinga emmwanyi. Kino simanyi lwaki bammemba ba palamenti baffe ku njuyi zonna kyo tebakitunuddeko, because argument eri yes, Coffee Development Authority erina focus gyeteeka ku mmwanyi, kyo kituufu. Naye waliwo ne argument egamba nti gavumenti yokka ne Coffee Development Authority okuva lwe bamenya cooperative movement ne Coffee Marketing Board tetuddangayo ku ntikko ya coffee production in terms of bales
era ne mu terms of revenue eggwanga lino gwelikola ki gwelifuna. So mu kintu ekyangu nga tukyakaayana nti biddeyo mu ministry nga tukyakaayana nti Coffee Development Authority esigalewo ekyandibadde ekikulu kuddayo ate kukyakolanga okusinga byonna kyekya okuddayo ne tubeera ne Coffee Marketing Board waggulu wa cooperative movement organizing abalimi kubanga ffe tuli an agro based country naye nga tukusinziira nnyo ku small scale production era abo ba farmers abatono be bagatta okutuwa omuwendo gw'obungi bw'emmwanyi bwe tuweereza be basobola okuditamininga omutindo kubanga tolina big farmers plantation farmers ate era ekyokubiri abo abalimi be baba n'obuvunanyizibwa bubateereddwako cooperative unions so si just ministry okubuyisa biragiro naye okubakozesa ebintu nga baagala nga bonna bali part of the membership ekyo member wa parliament ina nga taluubirira kugamba nti kangende njogereko bibiri bandabe banzizeeyo mu parliament nga taluubirira kwemulisa n'oyo omulala nga taluubirira kusanyusa president Museveni nti nze nayogedde omukulu byayagala okuwulira bonna bandibadde baddako emabega ne balowooza ku nsonga eyo ku revenue eggwanga gwe tufiiriddwa emyaka 40 oba n'omusobyo ne ku balimi baffe abakaabi abandibadde bagaggawadde olwa black gold ono gwe tulina ow'emmwanyi eggwanga lyonna kuba kati bakirabye no kiraba ne Mwakyoli emmwanyi ziddayo bulungi ne mu West Nile emmwanyi ziddayo buki bulungi ebitundu byonna ebya Uganda emmwanyi ziddayo oyi black gold tumulina ku comparative advantage singa buli muntu ayingira mu katalaabo tujja kuzimba eza mwamba eza busitowa tujja kuzimba zikalina tujja kuzimba amaduuka kati ag'omulembe n'okufuna tekinologi ow'omulembe nga bwe kyali kitandise ku Benedict